Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ne munne wa Tanzania Samia Suluhu olwaleero basisinkanye ku nsalo ya Uganda ne Tanzania wali eisingiro okuggulawo ebbibiro ly'amasannyalaze erituumiddwa Kitagate Hydropower Project. Ebbibiro lino ligenda kuba ligaba amasannyalaze agaweza megawatts 16 era nga lyakuyamba amawanga gombiriri erya Uganda ne Tanzania mu kukulaakulanya amakolero. Gavumenti ya Uganda mu kiseera kino eri mu kaweefube ow'okutondawo emirimu ng'eyita mu kuzimba amakolero era nga y'ensonga lwaki esazeewo okuzimba ebbibiro lino eriwemmense obukadde bwa ddoola za Amerika 87. Kitagate Hydropower yatandika okuzimbibwa mu mwaka gwa 2018 era ng'olwaleero lweggyiddwako engalo mu butongole.